yakole ekivulu ne kiika yavuddeyo yavumye ffe oba yabadde avumaze nipatika naye kapenge kubanga penge webayinimba embiranyi zisina mbiranyi na mama Tifa naye mama Tifa ayina akantu ke yayogedde ne kamukuba joka Zari yawandiise n'agamba mbu ye bamusasudde ne bategeka ekivulu n'abantu ne bakajja ba promoter wabigobyeko oyo yasebi kubanga obanga omuntu akusasudde sente ng'alowooza oyina amaanyi n'ojja amaanyi ne wataba ate gwe n'oyowaana mbu ye yakusasudde yakusasudde kubanga oli w'amaanyi maama Tifa ng'ayagala laba ku maanyi go city naye bino byenna bagamba numbers would wink ebino ebina ezino views they would wink tosobola nze oyomuwala namuyina esudde ne bamuyita nera nesinga mulungi muzibu nera nga mpulira bannange nera n'ategeka ekivulu ne mmuteeka wali kijjula naye nagenda okitegeera nga tekisoboka kujjula kaakati ebintu ebimu biri vacho obeera ne miliyoni 8 ono Instagramu naye bakugambe make it reality oyinza okubonaabona lwaki ndeeseyo ekizampo nti ne mu politics ekola malema owa South Africa ku Facebook ayina abafollowers miliyoni ezi 3 naye mu kalule South Africa baakuba malema ne 80% Bobi Wine ayina 2.1 million followers akalulu mwakalaba bwe kagenda so influence y'okulayini neyaliyali tebyanjawulo tuvula banga musabba yava nnyo ku y'okutaka ebya social media musabba tabitegeera yes kakati opangisa omuntu sente n'omujeri bambi nga gw'ogoberera ku layini Instagram simanyi TikTok ayina abantu bangi but you are not putting it in consideration aba abantu bali Uganda yagula bagule oba bafaani baddala ng'omuteeka mu sente zo simanyi jangu ng'oweyambadde bikini simanyi tulina pulupate kuki mu COVID oni yatuyigirizza osanyukira awaka abantu bakyasalwa nnyo bipatepate mbabuulira abantu bakyasalwa nnyo pate olina okukola pate nga ddala ddala obaze kubanga COVID abantu yabayigiriza nti one you can get your akasipiika get akapulesi sit there gandi buy what you want mutandika osanyuka omujjemu miliyoni emu kitundu ngusimanya akulabe ku pate nga wawezi wobigula wodde eno maama Tifa talikiddira pate wane Uganda nalabye abakuba omulambo episode anti omanyi anti omanyi nabadde ndaba vidiyo ya Penge ekiro manyi Penge ebintu ebyo abimanyi nnyo ayina akantu ke yakoonyeeko Penge nange nenkakkiriza nti katuufu gw'omanyi lwaki abantu abava ebweru pate baagala zikolera mu gavana it is because gavana eyina kiranta eri yaayo egenda okulaba ebintu ebyo buli lunaku yo eyina kirasi nti eyina okugenda mu gavana kati abagezi abatalina bantu naye n'asasula ku gavana n'ateekawo olunaku lwamanyi abantu nti yo gavana etambudde n'abantu baayo naye mugambe pate gikole ku palo va African Hotel Palo va African Hotel n'olaba luno luzaala toto oba lwakula lutya sina kyenditi never contradict yourself never allow your enemy to celebrate victory waliwo yayisa amavivi tayagala kikkiriza bukkiriza naye nga bamuyiya amavivi zaala toto ne siragasumba balabe dduka neetaania dduka naddala ng'obaddeko mu showbiz n'olwawo okudda balabe dduka siragasumba okamanya eri mu chop life katunudde ngeyinyonolyali times have gone by abaali ab'amaanyi ng'ensi batya ng'oyo babalabako bituuke binyiinya bategeka emikolo bagibaako bokka this should indicate to you tough times are ahead of me let me concentrate on something else wane Uganda ne bwozannya firimu tuyina abazannyi abazannya firimu mpaka mwolewudu wane Uganda tebabategeera kati ne bw'ojja nti olina ekimanyi seri ku Netflix bannayuganda bameka abalina Netflix ffe tuli ku kyaddaaki egenda okulaga ku NBS kyaddaaki omuli abazannyi be tutegeera baddala nannabataazi baali naye otugambe ebya Netflix
Echa kutewa ni kampale cha Netflix. Sinkubuli ya tuina abantu abazanye film. Temumba manjibani. Kone ya zanya sima imu black apartheid anti muna Uganda. Yes, nebuo gambo ni muna Uganda. But when Ugandans don't have a feel of you, ni marabu de. Tezo programu za Netflix. Wa isi mafe. Fetu ziteka tuya, eh, ili ya wambie. Atiba ajitu umabubi imu young. African and powerful. Young. Oh. Kutide. Bani kutumi African famous and simanyi rich and famous Africans. But young. Kazi unyaka akantu. Chiamani mautu kutumi deko nyoka kanyo obusungu oizo kugwa mumotoka. Eee kakanya kubusungu chiamani mau. Chadachi nse mbwendi kukatizi ya Netflix imbimanya besimanyi ndalani. Ndiku chadachi Uganda. Tojanga ambu atesimanyi wazanya blaka pansa. Oyinzo mbaliri zangu uliwe kamo paro wa Afrikani. Lale. Bana Uganda bazibu inyo tuliku 6%. Bazibu dala. Bana Uganda. Uzanya no mwano na Uganda. Mamuteso gambo tia Mariam Sweet. Special thanks goes to you. Fini Isa. Leila twa. Ha. Mwami twaha kutumideko nyawe ntebe weba tuzalira mwala wa chisalira twaha ya mpa keki. Mama ziwena na mpa keki. Maria Musuiti nakola kubya keki. Abati Steve Jini nakola kunakafuna keke kuminez. Mpade koma neiba. Mpade mama wangez. Satu kubaza agaraja. Tehasanyo kamuli wala baba mpandi yukide ku keki. Nimuga mama twala keki. Mwanda zobu kwa no gwenja ulo. Njagala mubere mu Easter period bulungi nyo. Mufuge bulungi. Don't drink and drive. Mganda wange sendi. Kansubile ugendo uona uona. Mukasa. Kansubile na ugendo uona uona. Mwebali nyo mwenaba atendinga pate yange. Yabande ya kabi nyo. Silibande kubigenda maso. Na inga bande jaku isawo special thanks. Kubantu mwenaba atuyambeko yesterday. Naba continue inzo tuyambale. Bantu wange nyo bankumide. They are going to send money to la venga habana wafuna mosquito bambi. Wali yensiri, echigo, wali yensiri, omchiri. Bambi nga wubalabi toki, tiba manjide mele, mumutu ino bateka mbola mbube ya Gaza. Mbagala nyo mbagali ya dala. Nange ntumirako ndi wano esemuto. Try timo gambo tia. Isi machali wangu walimu ulufu gambo tia nemseke. Webale mbili mjoko la banayi bachaliva nume naba kona mulufura. Mbagala nyo nyo nyo. Evigile vye mumpa. Evienda. Ama kona mkatali. Ama sabi nga kumachawo ka breakfast. Nga singa dena kukabani. Mwe naba salinti. Ama inazibucha. Ama kutumate menyama wa mulufu ya Uganda. Mbagala nyo. Mbagali ya dala. Webale kunda gamukwano. Try timo kutumide nyo. Yes. Feizo muonge. Ugambo tia mukata mwebale milimo mwekume mwe uliziganye.